ze selector Williams live Uganda nkwebaza okubanga negaseeko olwakulwa leero eranga eno YouTube channel bagiyita selector Williams live Uganda ensonga ezirokubaganizibwako ebirowoozo kuno zibeera za creative and performing arts nga bulijjo bwenkutegeeza nti era ne music tumuwa abawankizo nnyo ku channel. Onakula lero, a breaking story is about Robert Kyagulanyi Ssentamu, president of National Unity Platform, a political party, who is as well an artist as Bobi Wine. So onoresonge, onakula lero, ensonga enkuru ya Bobi Wine. Emabika kao tunajukira ntino, Jose Dr. Chameleon, ayesimba okubwa mmeya, yeja, neyubura okuva mu Uganda Musicians Association, wakisokera dala nipamurunda kubwa president obwa federation evunanyizibwa kwa associations endala zonna ezikwatagana ne music era iyo omuntu yomu naleta United Music Superstars Association. Jose Dr. Chameleon naleta controversy mu industry n'ensonga nyingi nyo nezibeerawo era bamaliza bagenze guru ye Jose Chameleon n'abalanga Cindy Big Eye Wizzo Manizo ziza bafana Fina Mugerwa Dan Raggedy n'abalala bangi nyo mfunze bibina byaliyo okutandikira dala kwa umbrella yabwe ya National Cultural Center ng'ekulembeddwa Okello Okello National Cultural Forum led by Dan Raggedy, era neva tane music musicians association led by Cindy Sanyu and his of course his own that is United Music Superstars Association Jose Dr. Chameleon jakulembera bagenda okuve guru nga bakanyiza nti Chameleon obori yawa inakubera part of Uma na bandaba bali bamugoberera bali bainakubera kitundu ku Uma nga Jeno Salim Sale yabagamba era Jose Dr. Chameleon nasabibwa okugamba nga agambibwa Jeno Salim Sale nti tachasana kubera muntalo za associations wabula kubera nga yeisanga Jeno era namusabira omulimu ekifo office mu National Cultural Center wali ku National Theater. Ebyo byonna bye tulabanga aftermath ebyo tulabanga results ezivudde mu kubanti ba artists batandika buterevu okubanga banyumirwa ebyensimbi ebyenfuna ebyenyingiza ebiva mu government ya wakati era nga basinziira ewa president Yoweri Kaguta Museveni. Okuva edda of course twakimanyi nti abayimbi baddembe era n'olwaleero baddembe okuwagira omuntu yenna gwe baba bawagidde naddala wano mu ggwanga erya Uganda. Emabega kedda ebiseera bya Byron Kawadwa gye bawandikira oluyimba lwa Wankoko of course n'awangangusi bane bagenda e Kenya abantu bawagiranga gavumenti ezabangawo ku mulembe gwa Idi Amin Dada bawagiranga Milton Obote bawagiranga n'omufuzi w'amatwale ebiseera ebyo era bawagiranga nti ne 1999 actually katandikira 1983 nga bali mu kukola ebago public entertainment be later on yafuka act mu 1999 walunga wabaddugavu abali bakkaanya n'abazungu kuba nti abayimbi bannabitone abazanyi bakatemba n'abalala batulugunyizibwa mu ngeri bwetyo. So n'olwensonga it is not a case one to get anything receive anything from whoever ali mu buyinza naye tulina okujjukira nti tuzenga tukuba endongo mu Uganda wano endongo ng'erabika eryoke omugenzi kazini y'omu yasinga okukozesa abayimbi era ne kutaba abamutawaana abamu baabagendanga ne bamukubira endongo yabanga Jose Chameleon n'abalala bangi nnyo abayimbi abaagendanga ewa ekasese ewa Jeno omugenzi kazini afande kazini nga tannafa ne bakuba endongo abayimbi badde nga bakuba endongo ebiseera bingi nnyo nga bakutegeeza nti Central Volcano ne zino groups zibayita zi Crane Band ne Africa Band n'abalala bandi zene Suzana Band Peterson Mutebi and the Thames bapangisibwanga ne bagendera bakuba endongo era endongo yalabwanga from a distance abakulembeze nga bagira ba from a distance endongo n'ebeerawo n'esurvivingirawo ddala tujja kujukira 1988 mu mukaaga President Museveni bwajja wano y'omu ku bantu betalabanga nga baliraanye endongo okujjako okujiwulira mu Uganda may God support with a future in Dajikan n'okujiwulira nga bagikubira mu music ekkololo nga alayira oba nga waliyo Independence Day oba olunaku lw'abazira oba olunaku lw'abanunuzi. President Museveni omujiji guno gwaba Dr. Jose Chameleon bwegugenze gujja omuzijide ne ba Catherine kusasira nga babawala baabwe oba bato baabwe gutandisa omusembereza endongo endongo President Museveni n'atandika okugiraba n'emunyumira n'aginyumirwa n'anyumirwa n'abagikuba abamu ku bawala be Catherine kusasira batandika okufuna omuganyirwa mu ekyo abantu nga Bebe Cool yakuba ku masasi n'ajjanjabibwa President Yoweri Kaguta Museveni batandika okunyumirwa obulamu bw'endongo n'okufuna ssente awo na kyali kyali kya kimpu kumpuku okutuukira ddala mu 2015 nga kugwako kuyingira 2016 nga tugenda mu kalulu wako bwe twalaba ebidomola ebyekyera ebyakiragala nga bikwatidde ajaalo na mbiru abantu nga King Saha Moses Radio Sechibogo omugenzi na Chintije Douglas Mayanja that is Rizzo abantu nga Dr. Jose Chameleon Judith Babirye Pastor Wilson Bugembe bwe bali bagenze okuyimba jingo eya campaign eya
omu kubi alibi esimbi bagendo kwe simba uba alibi esimbi ya umbi ya ufuze viserebio ukufuga nyamuka luka bili kumina mkaga mwaline kano kiza BSJ gabaji mbori mba tubonga na uwa programming wa gaiba mita Parliament Audio One mufunzo kukwari mwari mburi mtu ya nago utasora kunengeza mune ilaba ntuwa wakulembele wa mbi yebe kul kumundi kwe mwaka bili kumina mkaga tuju kina ndiada mruwana yeya imbira Dr. Kano kiza BSJ mufunzi ndongonga it is okay anyone is fine and has a right to associate okubera affiliation I want to wonna endo mudeka aba of course abalala basebali nabo bayimbira kano kiza besije nabalala banje nyo era bafina mugero nabo tosaba bagana nti babade benare mu male banga awe endo go yali China independence e mara obuli yao kubanga yali China go yali ekolobo zaako arantu arayimba tubonga nawe bafuna okusomoza po mari barema na makula bonna bidi 16 akalunga kawe dako kubonga noyo sevo sevo abantu bebatani ku bala banga babalide mu rukwe echo tichiri wana mu Uganda woka obate chibanga ko wana mu Uganda woka tujja kujukira anti good luck Jonathan Buya president we Nigeria ngadi demoria ya fambigere ya skills abana ole old stars Taylor Damasus in your bongo edu oba in edu abantu nga Geraldine Gerard Kayinde omutola that is her Genevieve Nudge abantu kuvegana Majid Michael Jim IK Jackie Apia Nadia Buari nabalala bali side zeno ba Olu Jacobs nabalala okumwega tako ne yafuna ko kuba minister oba state Richard Murphy Damijo okubanti baganyirwa mu good luck Jonathan okulembeze ebe nomu kubiranga campaign bwe yabanga yesingiyo kyabaletera okusomozebwa wadenga ate bo banyonyola nga tibabanga bagenze kukola sent kansogenzi jeo kino Selector Williams mojano kula YouTube channel natanika kufuna multitudes ezigobele otanika kubanga rights sizo zikeendera abazisalawo weziko mane wezitandikira batanika kubira abantu abagoberera no muyimbi ebisere bisinga kyemutuka ko checho nti kasitota niko kuyimba enyimbe ezinyumirwa abantu ofuna fan base batanika kubanga buli shoko la kompi kino kubanga chi chikirira bo arangi however ne minority nayo eba yetagisa okufiibwa ku chawola ne parliament wali jibaita minority report ndi wachinzu kizo kuyisibwa Bill Nedja nefuke teka minority report na yone neyitizwa ngegamba otherwise mugwange lya Uganda endongo mwemazo kaba netujja tufuna okusomozibwa jukira nti okuyimba ebiseera ebisinga osolo kulinyako noyitawo ennyimba ezo osolo duuliza notamanya manyi galo okutuukira ddala ngaotuso dwetaaga obanga lutandisa okukugamba ekintu ekikukwatako bwe bayimba ku sirimu nga tannakukwata oyinza obutafaayo bwe bayimba ku korona nga tannakukwata oyinza obutafaayo naye okukubiriza abantu obutakola stigma obutasosola abantu bwe bakuyimbako nga naawe oyina sirimu otandika okubanga ddala oluyimba olubalamu amagezi ndowooza 2017 ebyobufuzi byatandika okuyingirira ddala okwekwata ku music obulungi bwe guba musipi ne gunywera mu kiwato abantu bangi nnyo wano mu Uganda abataalowoozebwako nga nange mwendi salowoozaako nti abantu nga Robert Kyagulanyi basobola okujja ne bafuuka ab'enkizo mu ggwanga lya Uganda nkakasanga ne President Museveni ekyo teyakirengera nkakasanga n'abantu bonna ba artists abali mu Uganda bayinza okuba tebakifaako twakomanga kukuwana nyimba za Bobi Wine twakomanga kwogera Bobi Wine bw'ayimba obulungi ennyimba ezirimu amakulu okutuukira ddala by election y'ekyaddondo East bwe yajja nemugiramu abantu nga muwadanku nyingi kanti ndi ngafiri nga omusango aguluzinze salowooza ku nti Bobi Wine yali asobola okugyayo empapula n'abalala bangi nnyo tebaamanya nti bwe yali ajja kugyayo empapula yali asobola n'okuyitamu kikaluke na laba President Yoweri Kaguta Museveni nga agenze nayo okuvuganya okuyambaka yali avuganya nga we NRM President Museveni naye yetaba muterevu avuganye era nzijukira nga asisinkana batukutuku byasisinkanire eyo mu kampeni ezaali eyo mu Chadondo East n'abasuubiza okuba nti tukutuku zijja kudda mu zikole kuba zaali zimaze okuyimirizibwa nzijukira ebigambo bingi nyo ebyayogerwa nzijukira abantu bangi nyo ba artists n'abantu ab'amaanyi omuli ba Frank Gashumba bagenda ku rallies ez'enjawulo nzijukira stories okukola headlines za Bobi Wine mu mawulire nga tasasudde na kusasula kinono kiddamu kiri ekyo abantu kye balowooza nti oba oliawo nti omuyimbi nga Bobi Wine okufuna amaanyi ago gonna ga Robert Kyagulanyi okwesimbawo n'okuwangula byonna byawangudde nkivudde kuba nti abadde avugirira bannamawulire abantu ngaffe abalina YouTube channel zino abazze nga bakola series about Bobi Wine tulowoozebwa okuba nti oba oliawo tuvugirirwa omusimbi okuva ewa Bobi Wine ekitali kituufu ekintu ekikyatuuka Bobi Wine bwe yeesimbawo by election y'ekyaddondo East na wangula omuzungu kyaga overwhelmingly unexpectedly bwe kiba gye kiri ebbugumu lyayongera okwegatta ku kuyimba
nuko yimba ne kongero kwega tako byobufuzi ebyobufuzi byegalo kwega tako kuyimba omusipugwa gwo kuyimba ne gunyweza olugoye gwe bayite ebyobufuzi nzijukira kasimu musasira yomu kubantu abagenda kuyimbira ko Bobby Wine erambo boyavaye ne bamubuza abadako zechecho yayino kuchetonda kuba yali agenze mu nkambi yatena kugenda Bobby Wine mwabanga kuwangula ka luke cha Dondo East yafuka Bobby Wine yafuka a bad man yafuka wakari fenato wa mcelebratinga yali akoze byafayo siwa kubanti nino bajudith babiri bali tebawangudde siwa kubanti ngaba Sulaiman Madada bali tebawangula nga ngaba artist nekino kya kivudde ku muntu gwe tulaba Bobby Wine eyali talowoze wanti yali asolo kikola Bobby Wine yatandika okwekola through metamorphosis okweyubula Bobby Wine yatandika okukyusa enviiri Bobby Wine yatandika okufuuka ekyenjawulo parliament yafuna omusaayi omupya ogwali guleeteddwa Bobby Wine Bobby Wine nzijukira mu biseera byotogikwatako akatundu kalike mu manja 12 ba akagaana omuntu yenna okwongera okuyisaawo oba okujjako ekkomo ku myaka gy'omuntu ayesimbawo Bobby Wine yalabikiramu nnyonnyo music yali ayongera okunyweza ye ng'omusipi music gwe mpita omusipi ng'anyweza olugoye oba omubiri gwe bayita ebyobufuzi abantu bangi nyo batandika okutegeera nti obaoliawo music yali atandise okumaanira ebyobufuzi ate ng'okumaanira ebyobufuzi kitegeera kutwala ggwanga okutwala eggwanga kitegeeza kutwala buyinza atuta obuyinza nga naddala artist twatandika okulengera kalulu akaba abantu nga basaalirwa akalulu kaba wadri Bobby Wine agenda amafuta agamuliko amaanyi agamuliko gatandika okuwangulira abantu obululu music yatandika okulabikira mu Bobby Wine nti yalina amaanyi okusinga kwago ge twali tuwulira mu nnyimba zihiiti zi Jennifer Mazima Wanvu Kyalenga n'ebiringa ebyo Bobby Wine owa Kyadondo East tukimanyi nti yali akoze obuli awo nebesi gye lyakikoledde abalala mu by-elections ez'enjawulo ne mu bululu obwa ddala nga si by-elections okugenda abantu n'abendoosi nga ne bawangula this time kyali kisusse bwe twali tukirowooza nti Bobby Wine omuyimbi Bobby Wine a local artist abalala bonna gwe babadde boogerangako byonna byebamwogerako yali atandika okugenda ng'asalirawo abantu bangi nnyo n'akalulu akalala of course tukajjukira keeka akeggulu kaleeta okutuukira ddala nga tufiiriddwa Yasin Kawuma Bobby Wine atandika okugejja Bobby Wine yafuna okusomozebwa bamunoonya ne bamunoonya ne wabaawo ebyabaawo of course tulowooza bikyali mu kkooti ebyamuviirako kuba nti awunyira amaanyi geeyongera awona twali tetumanyi nti Bobby Wine asobola okwesimbawo kuba pulezidenti w'eggwanga erya Uganda ze nange nali sikimanyi era twalowooza nti gali amaanyi agaali gakomyemu Kyadondo East nga member of parliament gaali gamala Bobby Wine atandika otusinyaako otutegeeza okuteeka insinuations eza nja kwesimbawo seesimbewo ku interviews yakolanga na ne TV za international Al Jazeera n'ebirala bamubuuza ngu yala kwesimbawo yala kwa president iye yatutegeeza nga nti yali mulwanyizi gwa ddembe atafuddeyo kwani afuga kasita wabeerawo emirembe kyatuuka ekiseera ndowooza mu ndowooza ye Bobby Wine banne nalaba nga kyali kituufu ye kennyini kabwejongera okukiyingiramu kyakitegeeza nti omusipi gwali gugenze mu kakonda akaddirira akanyweza ebyobufuzi okusemberera entebe efuga eggwanga Robert Kyagulanyi yali tajja yeka yali ajja ne music ojjukira Kyalenga concert yali ebusaabala enaabaawo tebeerewo enaabaawo oluvannyuma n'ebeerawo Bobby Wine atandika okulaga ensi yonna nti yali international okusinga abalala balimu mu tita loko yakola freestyle nga bwe muziyita yakola ebintu bingi nnyo Bobby Wine ebyali bitegeeza obaoliawo ye naye nga tefe abaali baraba from a distance twalaba nti music industry yali ewambye eggwanga mu ngeri gy'otasobola nakukkiriza Kyalenga concert yamala ebbanga ng'ejja kubeerawo tejja kubeerawo yatuuka ekiseera n'ebeera bwemala okubaawo kyali kitegeerekeka nga ne bwenandi baddenze omuntu yali asobola kuddamu kukisa Bobby Wine performinga abayimbi bangi nnyo tebaafaayo era nga tebasobola kitegeera nti ekiri ku Bobby Wine ayimba ne Nubian Lee kyali kisobola okufuuka ekirala Bobby Wine n'afuuka Bobby Wine nga bwobadde omugoberera nga bwobadde omulaba Robert Kyagulanyi n'afuuka Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyafaayo nebibeerawo omusolo gwa OTT ne gujja abantu nga iPass nalala Patrick the Drink Salvador ne boogera baga mu nsolo gwe si mutuufu ebyaliwo mwabiraba ebyokubukira ku boda ngaba komando oluvannyuma byonna gwajja naye era oluvannyuma gwavuddewo ne batwongera ebitundu 12 ku buli 10 njogera ku musipi gwe bayita music ogunywezezza ebyobufuzi bya Uganda kati nga ebyobufuzi ebya Uganda entebe ya Uganda eggwanga Uganda n'abagikulembera bagezaako okutaggulula obukondo bw'omusipi okugujja mu byobufuzi ne mu buyinza bw'eggwanga Robert Kyagulanyi ne tuyingira mu kalulu ka 2021 campaigns ne zitandika nga tumala ku mwaka gwa 2020
Bobi Wine ebyali wo byonna sobola bikuddiramu naye gwe okumanya obumanya nti ekyaliwo kyaliwo kusobola kinyumiza abaana omusipi gwe bayita music gwakwata buli muntu baatandikanga okugutaggulula ne gukima bannamboze ne bagutaggulula ne gukima buli muntu yenna munnabyabufuzi ow'amaanyi okwegatta musipi ogwo gumunyweze music nga gukulembeddwa Kyagulanyi waliwo ne joka mwe bwe mwagiyita yena Show No Unity Platform baffe yena twali tukimanyi nti Bobi Wine yali tasobola kwesimbawo nga talina kibiina kyabufuzi kimwendoosinze abantu nga DP baali tebamuwadde mukisa oba endorsement eyo National Unity Platform eyakibalama oluvannyuma yafuuka ya National Unity Platform ekulemberwa Robert Kyagulanyi yajja nebeera nga joka mujjukira emisango gy'enjaga egyali kitandisa okulingiza ng'eginaalemesa Robert Kyagulanyi okwesimbawo omusipi gwe bayita music definitely gwatuuka ekiseera ndowooza ne guwangula omukwano omungi ne gweyongera mu bantu eri Robert Kyagulanyi abantu bannanga bobamanyi baatandika okubojja ku maanyi ge bayita Robert Kyagulanyi ba member of parliament ba Hillary Kiyaga the Man Innocent abantu nga Solo Kayemba Geoffrey Lutaya n'abalala bangi nnyo ne Robert Kyagulanyi abamu baatasobola kuwa kadi Patrick Omujuuka Joseph Dr. Chameleon Bakalifa Ganaga bonna amaanyi ga music gaatandika okubasembeza okumpi n'essowaani ennene n'olugoye olunene olwambaddwa ekintu ekinene omusipi ogwo gusaasanja okumala ebbanga ebyo byonna nga bimaze okuvubaawo obwavu bweyongera kuba ne coronavirus yali azze tukimanyi nti emabegako awo abantu baagendanga kapeeka ne babaako kye bafuna era twebaza Salim Saleh Jeno okuba nti yakwatayo ku miliyoni ezikumi n'azigabanya mu bakadonkamu abayimba oluyimba lwa Operation Wealth Creation naye awo obwavu bwali tebunnanywera okutuukira ddala coronavirus disease 2019 bweyajja okutuukira ddala abayimbi bwe balaga nti bo baali bali ku Robert Kyagulanyi okutuukira ddala ebyobufuzi bwe byayingira mu kwesimbawo n'ebyavaamu ne bivaamu ekitebe kya Jeno Salim Saleh kyakyuka ne kidda eggulu era n'atandika mpola mpola okuyamba ku bayimbi abaali babonaabona ng'olunaku lwaleero buli muyimbi ayina ekimusumbuwa ayina okugende wa Jeno Salim Saleh ng'ekyokuddibwamu munjogere ennyangu osobola okugamba nti ekitebe ekikulu ekya music w'eggwanga erya Uganda kiri ggulu kikulemberwa president in my opinion Jeno Salim Saleh gw'osobola okugamba nti kati oba ye minister oba president owa Uganda Performers People abantu bangi nnyo bagenze eggulu nafuna omukisa okugenda eggulu ku lwaba entertainment journalists president Habike ow'ekiseera bw'ataasobola kubaayo n'ansaba ngende mukiikirire gye nafunira omukisa okulaba ku kiki kye bayita eggulu bwe natuuka eggulu nasangayo ba promoters nasangayo ba bouncers nasangayo abantu bangi nnyo natandika okukitegeera nti music gwe twali tulaba e Kampala yali takyawoliwo e Kampala bino bye twabadde nga twogera nti music afugibwa capital ey'e Kampala natandika okukitegeera nti music yali yatuva dda mu ngalo art yali yatuva dda mu ngalo era n'ebitiibwa respect integrity professionalism n'ebirala byonna byali tebikyali mu ngalo zaffe byali biri mu maaso ga Jeno Salim Saleh kubanga y'alina obuyambi bw'asobola okuwa bannabitone naddala bayimbi abatakyasobola kuperforminga olwa coronavirus disease 2019 kitutte ebbanga bapcoming bagenze buli muntu asobola okugunjawo akabinja akasobola omuweesa ssente asobola okugenda eggulu n'abaako kyafuna emabegaka awo 2017 Dr. Jose Chameleon yangatta mu WhatsApp group eya Save UG Music etusala entoto okulaba nti Save UG Music evaamu Uganda Musicians Association nga a lobbying body a unifying factor for all the music stakeholders okulaba nga tugenda mu maaso mu bufunze obumu obwo bulina kingi nnyo kye bwakyusa emabegaka awo United Music Superstars nakiraba nga kibiina kya Jose Chameleon eyali antadde mu WhatsApp group eya pressure group eya Save UG Music oluvannyuma yafuuka Uganda Musicians Union Uganda Musicians Association natandika okwebuuza Chameleon eyali angasse ku kintu kya Save UG Music ekyafuukamu Uganda Musicians Association kiki ekyali mubagudde okukola association endala ya United Music Superstars Chameleon yaweebwa n'atikkirwa oba president wa federation okulira associations zonna endala okuyisiza mbyangu nkuddira mu bye natandisa nabyo ng'emitwe abantu bonna nga bwe balabiddwa nga bagenze eggulu Chameleon yalabiddwa eggulu ebyo byonna byonyonyoyedde n'ebitono byenjogeddeko nga bikyagenda mu maaso Robert Kyagulanyi olwanokwa alageza ku Facebook tuba twogera ku Bobi Wine president wa National National Unity Platform kibiina ky'ebyobufuzi tuba twogera ku nanyini Firebase ne Fire Records n'agamba nti alaba nga kimukaabya amaziga buli walaba bayimbi banne nga basimbye ennyiriri basimbye enkalala okutuula mu maaso ga muto wa president w'eggwanga
muto wetogerako ye genocide misale omukuru president wegwanga ye president Yoweri Kaguta Museveni ayalaizibwa era kati nga yemukulembeze wegwanga lya Uganda. Robert Kyagulanyi nga agamba nti abayimbi beerabidde nnyo nti awe batudde mu maaso g'oyo mukulu we ye yaleetako etteeka oba ye yali aleese etteeka oboolyawo ne gavumenti ye erisaba buli munnabitone yenna agenda okuwandiika ekintu amale nga kibawa. Bobi Wine yagamba mu kiwandiiko ekyo kiri ku Facebook page ye eri officially blue ticked nti abayimbi beerabidde nnyo nti ye bwe yagaanibwa okuyimba tebaakimanya nti kyali kigenda basaasaanira bonna. Bingi bayogere mu post yeyo erese controversy, erese fever, erese vibration, erese havoc in the industry and on social media. Kikisingezaako ku driving art, ekibuuzo abayimbi bakyalina art mu ngalo zaabwe nedda? Headlines kyesobola okuteekebwawo mu Luganda abayimbi kati balwanyisa okuyimba. Musicians now fighting the music. Omwana ng'alwanyisa maama. Naye ng'ebyo n'oyinza obutabinenyeza muntu oluvannyuma lw'okuba nti obwavu bungi, obuyinike bungi, ekibuuzo tukyasobola okukyeddiza? Tekikyasoboka olw'ensonga nti ekitebe ekikulu nga bwe gambye kiri ggulu. Nange ayogera naawe nagenda nimbaako byendaba. Sente zeetisse ekitiibwa ekya music kuba muntu bwaba talina kyalya, nga talina rent, nga talina buddukiro, coronavirus disease ekyagenda mu maaso, abayimbi baakoma okuperforminga n'abamu baali bategesa ebivvulu mu gwokubiri 2020 paka olunaku lwaleero ebivvulu byayimirizibwa. Tosobola kinenyeza President Museveni kubanga yajja kugamba alwanyisa coronavirus disease 2019. Ekibuuzo kiri nti corona agenda kuggwa ku Mande ku lwakubiri oba ku lwakusatu. Corona asobola okuggwa mu 2005 kijja kutegeeza nti nno ebivvulu tebijja kudda okutuukira ddala 2050. However, waliwo ebiteekeddwawo ng'okuwa abantu abaali bategese ebivvulu bo ba promoters, nze bempita ba event organizers, ne babawa ku ssente paka olwaleero entalo kikyagenda mu maaso. Abayimbi abakadonka mbaba wa ku ssente olunaku lwaleero enkaayana zikyagenda mu maaso. Ba audio producers bakyanoonyezaabwe, ba entertainment journalists nabo bakyanoonya okulaba nti bajjayo ettooka eggulu. Buli muntu yenna ayiiya sitabu wanatolo naye atandise ekikya. Buli muntu yenna anoonya association esobola omuyamba okutuuka eggulu awowakanirwa. Buli oyo abaana nga oyagala baweerera bafune degree ne diploma ne certificates osobola obagamba nti musome mufube nnyo baana bange, nammwe musobola okulaba olugendo olugenda eggulu kuba gye lujja tujja kubanga twetaaga okuba nga olina akakwate ku ggulu okubako ky'ofunanga a creative performing artist. Concerts zazze abasinga tebamanyi bazeetabamu batya era nga abamu twabulabye baazeetabyemu ogutali na musango. Tulindira okulaba bino byonna byonna kiki ekijja, kiki ekiddako. Of course ekiddako tulina okimanya nti Katonda kati awo yagattawo. Tulina okutegeera nti music asigala music. Music kyekiti talent kyekitiibwa ekijja nekikuweebwa nga ne bw'oba tolina diguli oba ng'ogiyina kyo tekifaayo. Talent is divine. Abantu bangi nnyo n'abakubi b'emmundu tubalabye nga bagezaako okuyimba. General Tumwina tumulabye nga President Museveni baamugattira oluyimba. Okuyimba kyekitiibwa ekijja nga buli muntu yenna ayagala akyekuuseeko. Okitiibwa kijjira ne ekitiibwa ekya music kijja ne kikubuutikira ne kikuggulirawo enzigi owa certificate atasobola kuggulawo. Joe Biden bwe yali ayiganga president wa United States of America yakola playlist okwo alina ennyimba ez'abafirika nga Barnaba. Kitegeeza nti music alina amaanyi mangi nnyo okusinga esas, okusinga trigger ne magazine, okusinga grenade ne RPG, okusinga buli kika ky'emmundu ky'olowooza. Ekibuuzo music atakwatikako tusobola tutya omutaasa nga Jose Chameleone bwe yangatta mu WhatsApp group eya Save UG Music? Tusobola okuddayo ku advocacy, tusobola okuddayo ku pressure ey'okunoonya music bwe tumutaasa? Omwavu asobola okubaako ky'ataasa nga tuli mu pandemic brought about by the coronavirus disease 2019? Waliwo ekisobola okukolebwa? Anse nyangu eri nti nedda, okujjako okusaba Katonda tuwa amagezi okumanya n'okutegeera obukuumi bwe bugabirizibwe busigale ku bannabitone na bonna abeetoolera ku mulimu gw'ebitone, kubanga tuyinza okufuma ekitiibwa kya music okumala emyaka at least 2. Osobola ogenda ku Facebook page ya Robert Kyagulanyi n'ogoberera post eyo gy'awandiise nga alaga obutali bumativu, ennyiike n'obuyinike n'engeri yonna ey'obunaku obunyiikaavu eri bayimbi banne bwe baalaba nga bakulumuka bagenda eggulu. Zaali ku kamera sisobola kunenya agenda ggulu. Omusipi gwe bayita okuyimba
gwajja n'amaanyi ne gwenyweza ku ntebe ezisalawo ne gwagala okukwata mu ssowaani. Kaakati nannyini ssowaani, nannyini kiwato omusipima ogwali gukutte oba gwemugukyakutte alina okukola okutaggulula kwonna okuyamba omusipima muva mu kiwato oba gwajja n'amaanyi. Eyali agutambuza ng'engera ogutugga mu biwato byabo abaaliwo nga n'enseera manyi tibebaali bannannyini buyinza, yali Robert Kyagulanyi Ssentamu, ataddeyo posti eyo. What can be done? Prayer. Goodbye.